Atamatu embeera etisa kabaka wa Buganda ajalimu mugwanga ya Bugirimani kyaddaaki ye katikiro bumukeredde abaganda ab'enjawulo mu busolya obw'enjawulo batandise atamatu okwekolamu obukulukulu batandise okusaawo akazito ku katikiro bagamba ebikolwa ebisinga ebize bibeerawo oba ebituuka kabaka omukulu Mayiga abinamu omukono era nga bo bavuddeyo bagala okusawo embeera eyo making sure nti katikiro ono ayina okulekulira mu bwangu n'embiro kubanga essaawa zino kabaka namala aserera katikiro ono ayina obuyinza bungi nnyo okubanga atemotu ayinza okusaako iyenga ye omusika gwaye atemotu kyovolaba abakulu ab'enjawulo bagolokose era moto ne bongera akazito ku Charles Peter Mayiga nga bagamba nti Mayiga ono ayina soka yesonyiwe songa za Buganda kubanga ate institution izo na azise mu Buganda Kingdom olokuba nti buli kimu ayagala kitambulire ku ye era nga bavuddeyo ne bongera akazito bagamba nti omukulu ono ayina okulekulira mu bwangu n'embiro okubaako bye tugenda okwewala ebiyinza otuukawo mu maaso awo nenga Progen Media likinga commentinga era subscribing.